Dota, nanza izo kulabako. Uli otya? Panange ebitamanga kikuze. Bana ejebale baby. Obale kusoma. Era de mama. Bulungi nyabo. Uli otya nyabo. Ngonchayi naye. Naje muli. Era de mkwana. Bulungi nyabo. Uli otya nyabo. Mujebale munda. Mugamba mutya. Tuli ayo bwe tutyo. Tatuli bulungi. Ate kiki mama? Mula nina obuzibu. Buzibu ki mama? Buzibu bwange ne bba wange. Siraaje. Ate kati akoze ekisiraaje. Tulina ensonga zaffe wakati nze naye ez'okugenda eka mu bazadde bange muwanjule. Naye singa Siraaje agaanye. Siraaje olwogera ku nsonga ezo ng'ayomba ng'atabuka senga wakati wakyalina ssanyu. Mula wakatuyomba buli lunaku omusajja buli wakomawo tuyomba. Musajja nawoza gontigisa n'okugenda bamu okwanjula sibeera nti nyanjule nayanjula ndi mu muzigo bwe ndimala okuzimba tuligende bamwe n'enkwanjula oba abazadde bawulira baagala nnyo basituke bajje bo bandale abazaala basituke bajje wamu. Era Mula buulirirako ddala mulamu osanga gwe n'amubuulirirako anaategeera kye tumugamba n'akiteeka mu nkola. Omwami we Mula omulaba yayiga n'embeera ze sitategeera okuva ye naleeta ku mulamwa gw'okugenda ewaffe akomawo ssaawa 4 n'atuula mu ddiiro tanyega n'ajjayo essimu anti WhatsApp zajja Facebook senga nawe obimanyi n'abeera ku WhatsApp n'adda ku Facebook n'abeera okwo n'ayogera nze ndi mu kisenge n'engamba naye bba wange mu ddiiro akolamu ki nenzija ne mulingizaako ogenda okulaba ali bize nnyo ku ssimu talina budde wange ogenda okuwulira amaloboozi agafubutuka mu ssimu nga g'abakazi gwamaliriza olwo ku ssaawa nga 9 imagine senga najja mu buliri mbutwebage kati olwo bw'atandika okujja mu buliri ng'era senga bw'obimanyi gwe bubeera bw'oyinza obbikola mukwano senga maka gange sikyalina maka. Naye senga bannaye Mula alimba embeera gy'ayisa muganda wange si nnungi. Emyaka 8 gyamugumiikiriza mingi kati kyagamba batalizimba tali mwanjula ate olumugambako kweza ensonga n'amukaayuukira. Wanyinaze alimba naye kati Mula kozze n'ongamba ensonga ezo neesiga ngenda kumukwogerako naye. Mula anakkiriza nze ngenda mukwatako njogereko naye ajja kutereera Siraaje era ensonga yo ejja kutuukirira gutofaayo bamugomu. Man storage. Kikisema. Oli kaliwa. Tuli mukwegala bweyagaza nawe obitegeera. Kikingo oyogeza maani. Atoza nina ebizibu. Nze nkyalina ebizibu buladi. Kiki? Era wowe obiina ntaasa obinguze. Sikyalina bizibu. Mukama teyansulako mwana w'omuloodi. Oba oli. Kati ate Tina wamukolooti. Lw'obanyumya Tina naawe. Tina ofukosa gyali. Tina yali nnyinnyonyi. Yagenda bula atoze yabadde okudda. Kati n'omusazaamu. Aba n'omusajja oyo naawe. Kati okanyinza okubeera n'endinda Tina mpaka lwanadda. Wafuna wa muloodi? Tina ebya Tina ali eyo era twogera era akyali kkiriya. Neze kati ate awo yagendera bw'ati. Laba Mukama bwankolera ekyamagero. Okiise na kyamagero? Kyamagero naawe maze kitegeeza omukazi okubanga yakuteekamu ssente. Akuteekamu ssente? Simu okakasa? Sikyagana kukola. Kati z'oli ozijjawo? Buli lwefunamu obuzibu. Ate lwe gajja. Nga gave w'omuwasi. Leka naawe sema. Kati one mabegako wano. Namulimbira ebintu nina ekizibu. Bwe namulimbye. Okitegeera? Yampadde obukadde obwo. Layira amazima. Mukikola mutofuna abaana ababateekamu amajja bwe batyo. Zingamu nage mbeetaaga nga sibafuna. Kati muganda kankola ekintu kino. Bw'oyagala omukazi akuteekemu amajja. Nawe sooka weeteekemu amajja. Onyirire teekamu. Aliwa. Okuvaalo mwesala. Kibulamu. Buli wagamba mukisa naawe.
nsanyusa okulaba. Bw'obaddeeyo tokuba kasimu ng'ojja nti maama nzija. Bannange era dde musula mutya eyo? Munnange gye tuli. Balungi eyo? Amiina. Naffe tuli bulungi. Tuli bulungi ate omuntu omusanga nga mulamu obulamu bwe bulungi kasamba balamu. Enyawo. Kakati ensonga endeese. Abaana bano otulugunyanga baki? Abaana? Tombuuza nkubuuza bali abaana otulugunyanga baki? Lwaki obamalako emirembe? Balina kye bakutwalira ekikyo? N'obaddako n'obakubanga akuba embuzi. Tosobola kubeera awo n'obeesonyiwa n'obalala ng'abataliiwo. Muwala wange ate manyi gwe mukulu wange. Ekyo tukiyinza kyokkiza ky'okuba nti ndi mukulu era nkimanyi y'ensonga lwaki kyabayitiddeko ne bampitans gye nnyambe. Nyabo mpade ngamba wandituusiza baganda bo n'obabuulirira nga baddamu empisa. Kansokereko gwe okubuulirira kuba olabika emyaka gikugenzeeko bagamba bw'okula odda buto kati kirabika ky'oliko. By'oyagala bakole bya myaka gyo tebajja bikola. Kuba okudda ku mwana lwakuba alina headsets mu mutwe awuliriza music n'omuddako n'omukuba n'omusuna amatu gundi. Gwe nyabo egyonna mukadde bw'eba nsenga otesobola kwekuuma nga tezikuba ku baana abo. Kwatodde gye wava walekayo enzaalo zo bambaze ebyo by'oyagala bambale naye aba wano baleke. Wayitaawo ng'ojja ate era bujja okuyitoddeyo. Kati saagala kuddamu kulira kintu kyonna nga bagamba nti obakubye obavumye obakoze eki batunuulire ng'atabalaba. Bw'oba wuli oyagala nnyo okubuulirira kwate ekkuba ogenda obuulirira babo be waleka gye wava. Bano balina nnyabwe yabazaala nange mukulu wawe bwe nsobola okujja n'entereeza ekiganye. Kwate egyo emijolobero gy'oyambala gitwalire ababo abaffe baleke bayite bwerere. Nyabo saagala nziremu wano nga njogera nsonga y'emu n'enkomawo wano. Cause bwe nadda wano nga ndi ku nsonga y'emu nja kubeerera muzibu nnyo. Wano nze ndi mukkakkamu. Kati lowoozaamu. Saagala nziremu wano kujja wano ku nsonga y'emu. Kanolaaga amaaso kimanyi owulira byonna bye njogera ate enkwasiza olulimi lw'osinga okutegeera. Owulira? Bwe nadda wano. Nkimaliriza kati njagala kyemuba mwagala kyemuba mukola addemu akoneko omuntu yenna n'ogu ajja kulaba ki kyensobola okumukola. Kyokka yagenze n'amanyira n'ankuba obi. I know. Ne muleke tofaayo muwadde ebibye. Bw'anaabiddamu nja kumanya oba ng'alina butono ddala awo nja kumanya ki ekyomukolera ekiddako. Kati akugambye ekyo ate olowooza waliwo enjawulo bya bulijjo abuulirira baganda bo. Okitegeera njagala ddemu akola ensobi egyo abeeko gwakuba ne bwakubuuza bubuuza olagawa just let me know. Nja mulaga kyensobola okukola. Where are you going for evening? Genda mu Ebons. Of all places, Ebons. Ice cream. Okay, ice cream. Kati tujagerako dinner ice cream. Nena kibi weefuula busy nnyo naawe. Nfuna obudde nkomewo. N'obeera nnyo busy. Tofaayo kati ngenda funa obudde. Okay, bye. Bye. Okay, darling, bye. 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 Tugende bugenda. Oyo omukazi. Tuve nakakamba tuti tumuyiteko bwizi. Naye nyize. Mwanyinaze nga nsanyusa okulaba. Nange okusanga. Ogamba ki mwannyina omulungi? Ndi wano. Ogamba ki mwanyinaze? Lyana lya maama. Nena ombuzeeko nnyo. Munnange nga kyendi. Neewadde akasimu. Mirimu.
mirimu manyi ogenda n'obeera buuti weekanga ng'obuze ku muntu naye nga aba ku mutima kwali kale kitwale bwe tutyo bwe kiri ng'oshanana ojja kutya ondabye ondeseka buddeyo wenna kiki nga waliwo pulaani yonna tewali pulaani otuyiwa mumuko omukajja kujja kaakati mwannyinaze mukyala waffe ava wano kola ki ayina ensonga zeemulugunya zazze naŋŋambako wano naye nange tezinsanyusizza nsonga ki ezo mukyala waffe yakugambako ku kyogenda ewaabwe akwanjule bakumanyi n'otabuka ewaka wafuuka kati kirala mu bbanga eritali lyawala okuva lwe yakigambako wacyankalana yensonga eyo n'endala ewaka oyingira saawa ezi nebbiri nziyingi nze nnya zeziŋŋambiddwa nodda ewaka saawa nnya nodda mu ntebe n'otuula nodda ku Facebook WhatsApp amasimu gamu ganaagebbeeyo agajja nodda kuli essimu weevuga egwe boozi liba lya mukazi buli akubye yonna ennamba gwa tokyazigabira basajja ogabira bakazi mukazi wattu nadda musenge n'alinda omwami nga totuuka obuliri obuyingira saa mwenda naye mwannyinaze ogenderera kale byayogedde ebimu bituufu n'ebimu abaayidde kiriwa kyayogedde ekituufu yali awo yagira bigira ati ogambye ebimu alimbye ebyo byanayogera ebituufu kale ekyokulwa mu ddiiro ekyo kyondwamu naye nga mbawaka abandabako abaseefu nti wuyo waali lwaki olwa mu ddiiro gw'omusajja omufumbo nze ekyo sikiraba mu buzibu bwonna kubanga abandabawo kati bwe tudda ku kino ekyokwanjula siyinza kwanjula nga nkyali mu bupangisa ekyo kyo mwannyinaze nkikukakasa sijja kukola byabalala si buli musajja gwolaba mu bufumbo oba abakyala mbu bali mu kubwesiima abamu bakola emikolo naye nga bagenze mu mabanja awo saagala tuukawo njagala nkola ekintu nga neeseetinze bulungi kati ate akalimu akasinga okunyiga bwe tudda ku nsonga eri eyasoose mwannyinaze ngenda kale nze okukyatingako ne bannange ngenzi munnange nkwateko nnamule ansindika eri bwati nange ne bwe mbanze essaawa 9 nga kiki ennyo essaawa 9 apitaiti eba yampeddeko dda omuntu gw'olabako nti wuyo mu ddiiro waali mwannyinaze kyusaamu amaka gagenda kufa kitegeeza nkomengawo 9 kati ate lwaki 9 yingiranga nga bukyali kale ennyaazo tetuziganye ziyingire naye bw'okomawo ku nnya akutegekedde ekyokulya kiri omala okukirya obudde buba bubwo obusigadde bwa bwa mukyala alo mulamu munnange nkukubisonyiwa kukubira simu naye nga nfunyemu obuzibu munnange mulamu jangu awaka mulamu abaana banfuukidde ekizibu baana banfuukidde abaana ate mulamu badde saalabyogera na ku ssimu badde njagala ojja waka tubyogere maaso ku maaso nkubuulire naye mulamu kimpitiriddeko yanguwako kale ssebo Hello. Hi, baby. How are you? Oh, I'm fine. That's good. Nothing much, just in one vacation. What do you want? Waka. Eh? I'm missing. I don't try. Tawa just in the waka tight your collar. Blamu gwenjaga flower. Okay. Alright, fine. Asa wavuganaga nande ma? Navuganaga n'omushiri wange n'obusunga navugana nande. Halo wundi wawanye sikyangwa ni Semanyi Lusanzo? Of course ni Semanyi, gose uva navugana nande navugana nawe.
nta kibazo yankoze ahubwo ankunda cyane ahora ari njyewe mugore akunda nta wundi akunda njyewe gusa. Asobanza umbwire. umbwire iki se gito Frank byageze. tekereza ko Frank ubu naramwanze kera ubu nta wundi harukuyeho sema ni uri kuri top ubu niyo ngenda nawe kandi n'umugabo mwiza rero iyo ngenda nemba numva rwose nanjye niyumva. uriya mugabo yarinda njye ntabwo nakunda umugabo nkuri yarinda buri munsi ahora ateta iyo ngiye ahantu usanga ari hamwe n'undi mugore iyo ngiye ahantu usanga ari n'undi musheri kandi rero njyewe mana sema akaniyekundira nkamubera umusheri akaba ari njyewe akandirimbira no kundirimbira ariko wanijije Sema uramwizera kuburyo utashaka kubyuka afite abandi bashaka. Wambaye ko mwizera cyane ko nkunda kahora nkunda na wundi ajarimbira n'njyewe gusa arankunda ubuzima bwe bwose. Nawe utabizi. Ibyo nabyo ni Imana yabizi kanikundira. Iyo nago njye urumva nasubira inyuma se nago nshobora gusubira inyuma ndajya imbere. Uburiya niwe mugabo hari na wundi. Iyo njye nemba numva njye. Hano bagenda niyumva. Nashame. Njagala kumanya nguntambulidde ko nnyo kiki nnyo Ate nkoze ki biki wakamye mwanyinaze nebikujja wano tebyakulobera twabyogera wano ng'abafumbo bwaba babiri tekyakulobera nosituka nogera nogama mwanyinaze Okitegedde mwanyoko kati wade yagala mbigamba ni gwe byakulemye okwasa nga biki by'omugamba naawe gwe yagala nze nkole ntya ekitegeeza wano mikwano gyo gyonna kati bateekwa okubanga buli kimu bakimanyi bamanyi kyendi kyonna kyonna kati golabye okwogera nsonga ezo nga n'omwana aliwa ndi munyiivu nnyo naye gwe toswalako n'ogenda buli kimu n'okimugamba ebyawa n'ebyawa kyogaba wali tosobola kumpuliriza nga ggwe mukyala wange n'omanya ensonga gye nkugamba nti ntuufu saakoze ensobi kuba saagenze mu kifo kikyamu nagenze mu kifo kituufu naye ate swalako ono mwana muto lwaki ovudde eri n'obukambwe bwonna ojja otulaga obusungu twala eri naawe kyoga nti okusituka nenga nengamba mwannyoko kinakoze bubi omugamba byaki olwosinga nagenze ku mizigo nga ngenda ngamba buli omu era kati bonna babimanyi kati omwana ali wano atudde wenna otandise okuleekaana Sumayi ntunuulira ndi musajja amanyi kyenjagala Sumayi bw'oba ontaddeko ako akasigiri ebyokwanyola ne bwe tunaaba tuzimbye nsobola obisazaamu otherwise kyusaamu ndi munyiivu era tokiddamu nze saagala bintu ebyo byakugenda muozuuza mu mikwano gyange mu baganda bange mbogenda obabuulira ensonga ezawano ezaffe Munnange mulamu ensonga ekumpisizza yeeyo nga bwe nkuyitiddemu y'abaana abaana njagadde abaana mbuuliridde abaana naye abaana bakimazeeko naye ng'enta bwevaawa ate nno mulamu nkugamba eba evaawa nange simanyi nze okubuulirira abaana omwana omuwala bw'alina okubeera n'okweyisa ate naye mba nga nkoze bubi tubadde mubi nange nkiraba ate kyampeddeko mulamu era nekimpaliriza n'okukubira essimu mukulu waabwe ono Priscilla mukulu waabwe ate naye aluyingiddemu yampaliriza n'okukubira essimu ojje Priscilla yavumye nze mulamu nnakaabya amaziga naye kaakati mulamu ensonga eyo sigenda kugireka mu bbanga ngenda kutwala obuvunaanyizibwa nkubire mukulu wange essimu gy'ali mubuuliremu ekigenda mu maaso mu maka muno ate sigenda kukoma ku ekyo noono omwana ono mukulu waabwe ono Priscilla naye ngenda kwogera naye yogerako naye bano baana tuzaala bazaale siyinza kuleka nsonga eyo mu bbanga kale mulamu kansayinza okulaba kale mukwano nange nsayinza okusanga badde sitegeeza nti ogenda kujja sikulimba amazima mbadde wano nga wanange oba najja nga amaaso gali mu kkubo ngamba nange omulungi wange ajja ddi nga nzija mukwano nga nzija nembebi ng'olabika bulungi sema Sati you're so smart olabika bulungi mu butuufu bulaayenyiriza ngenda kutwala nange sema ngenda kutwala ninya ku nnyonyi naate bebi wakoze bubi ate ku kyaki naye amazima n'olinya ennyonyi
n'okwate kubo nojja toŋŋambyeko bebi olimba naawe sweeti wandiŋŋambyeko ng'ogenda okulinya ennyonyi ne kuŋŋanya mikwano gyange gyonna ne baga ti omumbe jjajja ne tukununira mu bitiibwa ne tujja n'ebimuli nze kyebbayi kyange siraga semaze manyi oli wange of course ndiwo simanyi lwaki mba ndaga ndabule kiŋŋambye mba njagala nzije nkunone mu bitiibwa saagala kulabula sirabula njagala nkusange sema wange nga bwe nakuleka bwe njagala nkusange bibi ekyo okimanyi ate olina okuneesiga ekyo kimanyi sisobola kwagala bawala balala oke babadde bankwana naye nga nze ndabanga basajja bannange nze simanyi kyewankola amazima mu nsi manyi omulungi ogwo gwe wekka nga neesiimye gwe wekka sema okakasa aisweya kati sema nkubuulire kiki kinyagala okugamba surprise what nkigambe kimbuulire tonyiige ate surprise nyinza okunyiiga nabadde ngambye bakama bange nti nina omulungi wange ali eyandowooza twogera ku ssimu ngaera bw'obitegeera newobeereyo njogerako nabanno sema ate gwasinga ekiki kansubire bwe mbeerawo toba bizi ugambe kati buli kimu kye mbadde nkola ngenda kiwumuza nkiteeka eri sema wano ndiwe wiikeegi wiikeemu njagala sema tubeera aba nze naawe iye era tugenda kusula ffenna bebi kakkana ngenda kunyiga masaati kakkana layira ate sula tikitagana kuŋŋamba of course ndiwuko